Abakwasu wamuna basubuzi b'ensenene mu ggwanga buli mwaka mu mwezi ogwe 11 babeera ku mudido olw'okuba nti ensenene wezigwira ate nga ziwomera bangi. Omwezi ogwe 11 ogumanyiddwa nga musenene mwezi gwira wadde nga zikyatakuza abanoonyereza waje ziva kyokka zaali zimanyiddwa kugwa mu bitundu okuli Masaka, Rakai, Mityana wabula ng'olwaleero zakyusa obuwufu nga zisinga kuva mu bitundu eby'ebundi bujjo, Ntoroko ne Bunyoro. Mu kibuga Kampala olwaleero gubadde mudido eri abazikwata wamu n'abasuubuzi anti obwedda buli omu yeeyunira ebifo ensenene zino abazireeta we bazitukulira olwo n'abasuubuzi basobole okuzigula ate nabo baziguze abalala. We tutuukidde mu katale k'Ekatwe wano mu Kampala bangi ku bantu wamu n'ebinyonyi nga tobyerabidde kabadde kayisano wadde ng'abasuubuzi batutegeezezza nti ebbeeyi ekyali waggulu wadde nga mu wiiki ewedde akasawo kaali kagula wakati w'emitwalo 80 kyokka olwaleero kabadde kagula wakati w'emitwalo 15 okutuuka mu mitwalo 2. Sente zaffe nnyingi lwe ziba zifunira ddala nange ensenene sikidibo okusinza nti zingiramu abantu abazunda nga bangi n'ebbeeyi yasigala byonna naye abasaabazi baffe ab'ensenene tusanyuse nnyo ennaku zino batuwa emirimu batusasula bulungi batuusa. Mu kifo kino kye kimu abagoba b'ebidduka abaleeta ensenene wamu n'abaddukanya ekifo kyabwe ekya Basenene Traders Association bagambye nti omulimu guno bandigufunyemu naye balina okusoomooza olwa poliisi ey'oku nguudo eyebayimirize entakera oluusi ekibaviirako n'okkerebwa kkatale. Bwe batyo basabye poliisi ebagondezeemu basobole okufuna mu mulimu gwabwe kubanga bateekamu ensimbi nnyingi. Abatraffiki batutawanya nnyo ku kkubo. Balaba nga tukisse ensenene ku mmotoka nga tuzireeta balaba nga abatwala amagendo buli gw'osanga ng'akuyimiriza ayagala kukuba kipapula. Nyumirizaamu nti sigamba nti nkozeemu ekintu ekyange ne nkikola wabula ekinnyumira nti gwe mulimu gw'empulira nze gwe nsobola okukola. We tuviiridde Katwe nga buli w'otunula abali ku mulimu gw'okkongola b'olaba era ng'okwo kw'ossa n'ababoodabooda obwedda abatambuza abasuubuzi abatwala ensenene. Ndisa Wonka Sibante, wano mu kibuga Katwe.